Mbuuza nti kati omukulu Kyagulanyi abantu gwe balinamu essuubi talina makulu? Bantu ki abamuyinamu essuubi? Nange kennyini muyinamu essuubi, n'oli ali ku kamera amuyinamu essuubi. Gamba abantu abamu abamulinamu essuubi, gweokiikirira ffe ffenna. Lwaki omukulembeze omuyisaamu amaaso? Muwa nnyo ekitiibwa, kiringa bwempa ekitiibwa Dokita Besigye, Abedi Bwanika, baani, naye kiri bannabigamba mulina narrative ekiikirira ffenna, tumulinamu essuubi wa? Gamba abantu abamu abamulinamu essuubi. Kiringa ne Museveni, si buli muntu nti amulinamu essuubi, batya waliwo abaga nti aa waliwo okitegeera, naye muwe ekitiibwa ng'omukulembeze. Nze nakugambye essuubi ly'okugamba nti anaawangula tono. Tono nnyo, olw'ensonga ebintu bingi byakyetaaga tumubuuse. Mwenga baani? Bannayuganda ab'enjawulo bonna abeetaaga. Kyobalaba baŋŋamba mulekere awo okubeera nga temwagala bantu bapya. NUP yeetaaga numbers, era nsanyuka nnyo oyo omusajja mugezi nnyo, Lubongoya. Ntera okulaba nga alokodde abantu, alokodde abantu. Olina convincinga abantu kuba tuli mu kiseero kyekimu ekirimu abalonzi betukola ki, betwagala. Naye kati gwe olunaku bakusosonkolamu, abakubo bakusosonkolamu, gwe ososonkolawa? So temuyinza kuba na namba ntono n'ogamba nti musobola okuwangula. So yeetaaga convincinga Uganda yonna with the principle oba cardinal objectives ezigasa Bannayuganda bonna, bakirabe nti ddala omusajja byayogera bituufu. Kiri kyengambye abantu okulowooza nti Uganda abantu babonaabona. Omuntu yenna alina okujja okukulembera Uganda eno, olina okukikendeeza ogaa nti abantu babonaabona. Si buli muntu nti abonaabona, no. Bonaabona. Gwe nga gwe nzigayeko nti mbonaabona, kubonaabona. Buuza lwaki mbonaabona. Muli bakolimire bukolimizi, bino bezibisira ewammwe, amalaalo mwagasenda, temwabya nnyimbe, temuwa bantu kitiibwa, mwejjako emikwano emirungi. Ffe ewaffe tuli basiraamu, naye twabanga ekitiibwa batali ki asiraamu. Ewaffe abantu bawa ekitiibwa amawanga amalala, okitegeera? Akati waliwo obumulumulu obukyabula, mukama wammwe bwalina okukola ki? Ekitegeeza abasinga kutegeeramu aba NRM. N'aba NRM mulimu bangi abeetaaga bintu bingi ebyetaaga okutereeza. Naffe kyetugamba ne Mwami Museveni, ffe lwaki twesimbawo? Okumulaga nti tulina obusobozi obuunitinga Uganda eno n'okuzimbira ku ebyo bye batutuusizzaako, twongereko eddaala eddala, so si kumenyaamenya bino nabivumirira. Omuntu yenna alina okujja n'atwala Uganda eno, omuntu gw'agenda okuddukirako yenna yoyo atanyooma Museveni, kuba Museveni omuntu afuze emyaka 40, simanyi lwaki mulaba nti si champion. Omuntu ng'afuze emyaka 40 n'ogamba munafu, mujega, musirusiru, until that narrative ekyuka. The moment Mwami Kyagulanyi kanaalekera awo kugamba nti Museveni ne kitabani kye naani naani naani, obuyinza buno ajja kuba bututte. Muyinza obutakiraba kyenjogera, naye waliwo abantu abaagala Museveni, bo baconvincinze oti? Ati waliwo n'abasinga obungi baagala Bobi Wine. Ne wabeerawo abaagala Muhoozi, bo baconvincinze oti? Kale era ojasanga resistance, okitegedde? Kale oba ddala nga ekigendererwa kyo twala ggwanga lino, kyoba nagambye nti waliwo ebirina okukyuka, olina okubeera nga ensonga z'olimu zigatta Bannayuganda nga si bantu bamu. Toddeyo kugamba Bannayuganda ebonaabona, Uganda is bleeding. Bleeding where? Honorable, kankusalemu ekiribi. Gwe eyo gy'oyitira, eyo gy'oyitira, eyo gy'obeera, well and good, oli musajja wa byabufuzi, tolaba maanyi g'abantu gali ku ground, togalaba? Byanjawulo. You this kind of person, obeera nnyo ku social media, tobiraba? Byanjawulo. Abannayuganda mwerimba ne mulowooza nti amaanyi g'abantu bagalaba n'obwo bukamera bwe mukuttekutte bu YouTube, abantu ne mukolamu kasikafu k'abantu ana ne poliisi ne mulowooza ge maanyi. Naye abantu ate era nawano obe olwobalaba. Anti I'm telling you, ng'omusajja omukulu alina mission etegeerekeka, amaanyi g'abantu wabeera waba amaanyi g'abantu n'amaanyi g'abantu abajegajega byawukana. Toyinza kuŋŋamba nti oyagala twala ggwanga lino mu maaso ng'ate olwanagana ne security forces. You need them. Ate era ne bw'onoolwana ne mukyala we, ate poliisi gy'obadde olwanagana nayo gy'ogenda okukola Naye wali olabyeko omukulembeze ng'alwana ne Kati era poliisi? Ngenda kugamba ne kino, bw'obeera mukulembeze, kyoba tugamba nti Mwami Museveni ebintu ebimu ebikyamu era babinenyeza ye, kuba bakusuubira nti gwe taata olina byosobola, kino kikome, kino kikome, kino kikome, nekikomerawo. Tugamba Mwami Bobi Wine alina obusobozi bwonna obudirectinga group ye, kino nedda, kino kino tekituwa, kino bannaye tutereeze. But abikola in the right way. Bw'olaba nga bingi tebinnakyuka, kitegeeza aba takoze kimala. Era ne Buganda, ebimu ku bisinze okutatana eggwanga lino gwe mulandira gwa Uganda, Buganda. Waliwo ekikyamu, kasita olaba nga abaana Abaganda be basinga ovuma, okuwemula, obutaba wantu kitiibwa, kitegeeza omulandira ogwo gukoze eki? Gunyeenya. Abakulembeze baalemwa, either abaliwo nga si be basaanidde, tebakyalina buyinza ku Baganda, kuba edda ffe nga Buganda yeegombesa, naye kati essaawa eno omuntu asinga ovuma abantu, okuwemula, okwonoona, bonna baana baki. Naye bw'olaba nga abakulembeze nga Katikkiro takyabasobola, naye yabavaako, kitegeeza mulambaala nga nseenene, temukyalina abagambako, temukyali kyoba mukigenda kubonaabona nnyo. Abaana Abakyoli kati basoma, bakola, abaana ba Western, abaana bato babuvunaanyizibwa, bakola ebintu ebyenjawulo. Eastern edevelopinze, gavumenti eno Abaganda yabavaako dda lwakweyisa buki, kuba muli batono nnyo ku Uganda. So mission ya muganda wange Bobi Wine erina okuba nga ensonga zigatta Bannayuganda, tannaba kubanyikira. Alina wabaawulidde muggo oba olaba? Kyalina wabaawudde, naye ensonga za represent nga z'abantu batono nnyo, ate abatalina nnyo mulamwa ku ggwanga. Honorable. Lwaki nkugamba bwentyo? Bw'otunuulira ebivubukavubuka ebyali badde bitegeera ebiri mu kukola, byogera ebigambo byakuwemula. Alina bambi n'abavubuka cream abanumoba nga basegeevu, naye ebivubuka bino bimala bibayisaamu ki eggaali. So kati wali obaddeko n'embwa nga ndalu, nga naawe wennyini nnyini zo zimala nezikulya, nezirya ebibyo, nezibba ennyama, bibafuutu soja abamu, sigambe byonna. So kyobalaga nti olugendo lukyali luki lunene. Kyensembezaayo ddala ku nsonga eyo, nze kyemmusaba, njagala bwe ndi mulaba mugambe, oyagala ki? Ensonga eyo tannaba giddamu bantu mikwano gye. Nze bwombuuza, kimbuuze nze njagala ki n'ebyo byonna ebyokunjagala ki? Kikyoyagala? Njagala ssente, era ekinneesimbyawo ensonga emu ku zo kugeeta magezi genda by'e Bulaaya wano tufunemu ssente, nange embeera yange yeyongere weekola ki. Naye njagala kukubuuza, Mwami Kyagulanyi ayagala ki mu ebyo byakola? Bw'aba ayagala ssente, senga bazimuwa abivaako. Otegede? Otegede kyentegeeza? Kuba buli kyokola kyona olina okuba ne mission. Kati toyinza kubeerawo ngaokuba musasi mu bbanga paka paka nga tokwasa intention ye eri ki. Gwe ekyokubeera nti munne gwe eggwanga oliraba, eggwanga gwe oliraba bulungi, liri okay, gwe nga gwe? Eggwanga liri very very okay. Era Bannayuganda abamu si bamativu Of course. Olw'obukulembeze bwa President Museveni, oba osanga oba oli awo nti Kyagulanyi ayagala kujja kukyusa ggwanga. Kya bulijjo omuntu yenna omutegeevu okubeera n'ebikusoomooza. Ne Mwami Kyagulanyi, singa Katonda amuteekako akasubi n'akulembera eggwanga lino, immediately agenda funa abakola ki, abamuwakanya, abamu bakole n'ebimuswaza nga bo, era naye bamunenye nga naye bwakola ki. Okitegeera kyegamba? So lino eggwanga tolifiira ku abantu oba baganye kutegeera ng'obaleka, naye ojja genda okyali muvubuka, abaana bo, famire yo, bw'olaba baganye abantu baleke. Ogenze mu kulonda, bw'ogamba nti ne batakuwa kuwangula, omuntu ne waaba akubbye aba akusinze. Gwe lwaki tobbye? Nokitegeera, kitegeeza eryo eddaala alikusinze. So njagala kugamba, tofiira ku bantu kumala budde. Kyova olaba ekimu era omukisa gwe ndya Mwami Besigye, nenfuna omukisa mubuuza, "Ssebo, oyagala ki ku myaka gy'olina? Buli kimu okirabye, tugenda ogenda mu kkomero, tugenda ogenda mu bikolwa ebitali ABCD, bwe biba bituufu." Oli mukwano gwe, kyogala tugaa nti temusobola kutuula ne mutwali ng'abasajja abakulu. Naye bino Besigye okuba yasoma nnyo, ate okuba anyooma Museveni, alaba nga ye dokita yali wa kitiibwa, kano ono tasobola kubeera. Kkiriza nti ono omusajja ye pulezidenti mukama wange, era oyagala ki mu kufuga? Bwekaba kasente omusajja mugeye muganda wange oli awekka twali ffenna ntemera mutambuze eggwanga ligende muki. Buli muntu yonna gwolabaawo anoonya ssente kuba bulungi. Bannayuganda baagala kuba bulungi, muve mu kwerumaaluma ebintu ebitakola ki. Tusaba Bobi Wine atuule ne Museveni, okitegeera? Amugambe, ssebo, byenjagala okuleeta bye bino, bino ne bino ne bino, bino bikulemye. Kati agaye nti, hey, kasita naawe ojja, jangu tubikole babiri. Ne bamukwata n'amuwa prime minister. Ng'avaayo eri mu NUP ng'addamu NRM. Nedda. Kyetegeeza waddembe okujja ne batuula n'amugamba nti ogambye oyagala kukola bino na bino, twawule obuyinza, obeere prime minister, tulabe bw'otwala ebyo by'okola ki. By'ogamba. Alabe zi budget nti eggwanga teririna ssente zimala kola byonna mwe mukola ki. Nga bw'obeera ewaka bakusaba kino, bakusaba kiri, naye nga ssente tezikola ki, tezimala. Naye mukuddaawo okweneneŋŋana, okwerumaaluma, baleetera bannayuganda okubonaabona. Abaana ba foot soldier n'abantu abalala bafiira bwereere. Gwe foot soldier olina omusaala gw'ofuna mukukola ebintu ebi Mulimu be basasula. Bebasasula batono nnyo. Foot soldier bangi mu ggwanga yonna ababawagira bambi. Fe kyetugamba, mulekeraawo okulwana. Yes, oli w'amaanyi, olina abakuwagira. Gende w'omusajja okkirize nti ono omusajja nsinga, ono omusajja w'amaanyi. Buli muntu ensobi gy'akola avuganya Museveni kulowooza nti Museveni munafu. Teri champion nga musajja oyo, era ge maanyi ge. Ojja nga weereegaleega emyaka 40 n'oyingira e Congo, n'oyingira Somalia, n'oyingira Tanzania, n'oyingira Kenya, n'oyingira Burundi, n'oyingira Rwanda, nonga nti omusajja munafu. Ekitegeeza gwe 2026 ogenda londa Museveni? Museveni. Museveni bw'aneesimbawo. Of course alina okubaako. Nedda, Katonda asobola okuleeta ekintu n'agamba sigenda kwesimbawo. Naye nze Museveni bwe yeesimbawo, ne bwe banaaba bamukululira kaliba, nze gwenja okuwa. Lwaki? Policy ze ziriwo, eziriwo so far, munnayuganda osobola okufuna ssente mu Uganda. Toyina bubeezi magezi ago, mujje tugababuulire. Obadde okimanyi mu Uganda ye bizinesi y'ebyobulimi n'obulimi n'obulunzi mwekola 100% magoba mu nsi yonna? Tebajjaako musolo ku bireetebwa n'ebitwalibwa. Naye abalimi tulina bameka? Bannayuganda balowooza abalimi kulimisa nkumbi. Toyinza lima na nkumbi n'olowooza oli mulimi. Tekisoboka. Mwe Abaganda temukyayina kyemutunda, mwalinga mulima mmwanyi. Katikkiro yabigezaako ne mumuvumaavuma ne mukola bwe muti. Okitegeera? Bali abasajja balina ente, balunda. Omwana omu wabasaala batunda ente ssatu naweera omwana ku university, natunda ente ttaano naweera omwana Oxford University for masters. Bwe mukyatunda ki? Abanyankole abo baba western, bajja nga balina qualification zonna bazirina, ate bali humble kuba basomesa. Omwana omunyankole kizibu nnyo omutanga ovuma, awemula abantu. Baganda mwe muvuma. Kati abaana bali abo babatwalako emirimu, babatwalako obufumbo. Okitegedde? Abakati abasajja saala mulenge baana beeri baba n'empisa, bali humble n'ebirowoozo bibaleeta. Naye abaana baffe bavuma. Tuno kyenjogera oba okitegeera, temwagala byogera. Mbalire Abaganda abavuma abantu bwano oba Abanyankole, baana bammwe. Ebyo mujja sigala mukolima nga mwerimba mbu eggwanga libleedinga. Gwobleedinga weka. Era mulekerawo ga buli muntu yenna alina byabba mu gavumenti. Kino nkibabuulira, owulira abamu muli baloge nga temusobola nawulira magezi ge tubagamba. Akanaafa tekawulira ŋŋombe. Tubabuusa muzuukuke, naye temusobola kuwulira. Honorable, bwe bukeera ku makya n'ofuna chance emeetinga Bobi Wine, ebigambo bino osobola obimugamba? Okibwensi, omusajja is a businessman. Like osobola obimugamba? Era alina baniwana, era mbimugambye ate oza Namba physically? Yes. Koze ku kyokukamera kyanjawulo. Yes, kati musuubira dialogue nemugamba njagala onconvincinge ekigendererwa kyo ki, nange muconvincinge. Bwe ntuula naye bwe nti tuvaawo nga n'ebyo yabivuddeko dda. Kakodyo kyakali awo. Ekisooka, nze sibeerangako wa People Power, era nali sibeerangako NRM, era tetutambulangako na mukyala Debbie wantu wonna. Debbie wa NUP. Wabula ye mukwano gwa ba NUP, era mukwano gwabwe, naddala abo abakulu baayo. Naye nze bwe nali e Bulaaya eyo, natandika okukola ku bintu ebiyamba Bannayuganda eyo emityana, nga ndeesa ensigo ez'okulima, nga mbalaga okulima olina kuba na eka 10 and above. Balimisa tractor, bakola bwe bati, biba bwe biti, nga siri mu byabufuzi. Kati uncle wange yaŋŋamba nti ebintu bino gavumenti, chairman we NRM, Mwami Nziiza Kibirige Haruna Emityana. Ti ebintu bino obikola ng'oli ne gavumenti, kuba ye Museveni nali mwagala ng'omuntu. Taata wange yanjagaza nnyo mwami Museveni, ate ne bwe natambulako ne ndaba nti Uganda yanjawulo nnyo ku nsi endala, era abo bonna abagivuma nze mbasekeredde. Uganda tuli wala nnyo ku nsi endala, era ebirungi ebirimu ffe mutubuuze ebirungi ebyo tubibannyonnyole, kuba tubifunyeemu nga tetubbye, ate nga gavumenti si yetuwadde direct. So gyekyandeetamu NRM, naye bwe najjamu NRM nensellinga idea, ate abantu bambuuzanga bya Museveni, mututta mubbye eggwanga biki, nga sirina answer zaabyo. N'aba NRM bennyini ne bankuba nga balowooza mbu ngenda kubalyawo show, ababadde baminisita balowooze nti ffe kakati bayinza okulaba ono ne bamuwa obwaminisita kuba ava mu region eno, ebintu bwe bityo. Naye NRM munda nenwana, era abannwana mundaba eyo. So tulina abantu batono nnyo abantegeera abaali genuine, naye bano abeenoonyeza ebyabwe bonna baali ate balabi bange, ate nga ba NRM nga balaba mbaliddeko show oba something like that. So NRM mukugenda mu kamyufu, forces bbiri zankuba. Abe NRM bennyini baatya senga nkwata kaadi eyo, kuba nali nja kuwangula. Ekyokubiri, n'aba NUP baamanya amaanyi gange. Kati bwe byajja mu kamyufu nti byakusimba mabega, NUP yonna yajjanga nesimba ku munafu nze nkube, era bwe bankuba baajaganya emityana, bo bakimanyi obusobozi bwe, ate banamprovokinga nsobola n'okwekyusa n'enzira, kuba sitera kulemwa. Essebo. So bwentyo bwe nava mu NRM nengenda mu DP. Yanyaniriza bulungi nnyo, bampa ekitiibwa, abantu bali organized nnyo. I miss DP, era nayo ekyannemesa, tugenda mu kalulu ate bambuuza bya Mao. Norbert Mao. Eh, tubalaba mwe mulya ne Museveni ne Mao, ebyaddala nga ne Mao nze simuwuliza, mwami Mao, chairman Mao simuwulira. Bambuuza ebibye nga sibimanyi. Banenze nga njagala kukolera abantu, naye nga abantu bambuuza bibuuzo bitali byange. So kwe kusalawo omulundi gwe nengamba, bintu bino abantu babuuze nze, saagala kumbuuza kintu kirala kyonna. Tombuuza bya Museveni, tombuuza bya Mao, buuza nze. Era ne kakutanda notandika okumbuuza ebyabalala, nkugamba olina essimu zaabwe, olina emikutu gyabwe, genda okole ki, obabuuze. Ekirala, abalonzi basabiriza. Abalonzi muli bayala nnyo nnyo nnyo, n'abalina mwenna mwefuula ekitagasa. Mwefuula ebiwemmeneku ne mubeera nga musaba otulekedde ki, mukola obubiina bino bw'abakyala, obubiina bino bw'abavubuka, kubbirako muntu ayagala kwesimbawo, mukuba oluseke mu bonna abeesimbyewo, mubalimba. Eh? Oluvaawo omulala ng'ajja, oluvaawo ebivubuka ebitamiivu tamiivu. Kati muleetedde bannabyabufuzi okubba, okwewola. Era wano njagala okutegeeza bannabyabufuzi, mbasaba mwenna mwogere nga nze. Amazima ga Katonda, 99% y'abannabyabufuzi mu Uganda bonna baavu, balina amabanja, nti esente zateekamu tezimala kuddizibwawo n'ogwo omusaala na byonna byafunye. Kati obola mu kisanja ekisooka omuntu aba yeddaabulula sasula amabanja, ate ekyokubiri wasuubira okukola olumu ne bamukuba. Teri munnabyabufuzi addangu mu Uganda. Bino ebyokubeera nti njagala kumakinga balonzi happy. Otya? Toyinza makinga balonzi 100,000 otya, ate bonna nga baagala ssente, baagala oziike, baagala ez'embaga, baagala okuzimba amakanisa. Teri kibi nga makanisa kusabiriza, mizikiti, masabo, musabiriza omulonzi omuntu azze okwesimba, mukirekeraawo. Era kenalaba omuntu yenna nsemberera kakutanda embondekeddeyo kinjo kyayo mpaayo kano. Banaakuwa obululu. Okuwangula sigenda kwetaaga bululu bwa buli muntu. Abajegajega tebampa. Kati ekigendererwa kyo ki? Just oyagala kubeera mu race? Ah, ngenda kuwangula. Naye mu kuwangula abajega tebagenda kumpa. Era saagala bampe. Ngenda kuba n'obululu obwetaagisa okuwangula. Ate era sirimu omulundi guno ngenda kukola buli kyetaagisa okubuusa abantu bannayuganda balabe nti ku luno tulonde muntu lwa busobozi, wabula si katembatemba, kulinnya biwiribaalo, okuteeka mu migaati, kwevulunga. Ebyo sijja kubikola, sijja kubikola. Era bannakampala nkakasa nti muli bamuufu. Ekisembayo, mukyalo abantu endowooza yaabwe enzibumu, era njagala ekyuke. Bannakyalo nga bw'ovuga emmotoka ennungi ebaluma, olya ku nkoko n'ennyama bibaluma. Bawulira nti wabadde Bulaaya, balaba nga kyabbeeyi nnyo, kibaluma. Naye Bannakampala basiiba ku nnyonyi bya bulijjo. Bwe nvuga emmotoka zange ennungi zihama, kibasanyusa. Kati nina omukyala omulungi abasanyusa, buli mwaka mumulabako. Buli wempita wona bakatwetere ku saala. Bw'olaba saala muwanvu bwati, alinga straw bwati, buli muntu yenna ayagala amulabeko. Naye mukyalo ng'ogenda okulaba bamuvuma. Zina kalabayo Kampala bamuvuma. Byuma nga atuleetere ku saala oyo tukole ki? Tumulabe. Tumulabe, nja kumubaleetera ekiseera ekituufu. Kale honorable. Yes. Ah, Bobi Wine ono story ki? Si mukwano gwo? Bobi Wine si mukwano gwange. Ekigambo mukwano gwange kiralamu, naye mumanyi. Tomulondangako? Saagala kulimba, saamulonda, nalonda Museveni. Lwaki? Ate era n'oluddako era ngenda kulonda Museveni singa anaaba waali. Ah, Bobi Wine musajja muvubuka, oba avudde mu bavubuka, muvubuka, tuli mu age almost. Alina bingi nnyo ebyokutereeza, alina omukisa munene nnyo okuba n'okusinga ekyo kyali. Nze enkola eya radicalism sibelievinga nayo nga businessman. Toba nabalabe bankomeredde balubeerera. Ekitiibwa n'ettutumu Bobi Wine kyalina, kyekiseera olutalo lwayagala okulwana, amanyi ekigendererwa kye ki. Era nze Kufuga omukisa Uganda. gwe ndifuna, Katonda nampa omukisa, njagala mutuule ne Bobi Wine, mugambe, "Gwe ssebo, storage timayoyo, ekigendererwa kye kya bino byokola ki?" Kufuga Uganda. Kufuga Uganda, kufuga, kukulembera. Kukulembera, kuleetawo ddembe. Tewali ddembe. Era nja mubuuza, "Tewali ddembe, okakasa?" Kubanga alina kyendowooza, bintu bingi nnyo byatamanyi, kubanga abimanyi naye nga tabiwa nnyo mukisa. Kuba Bobi Wine musajja atambudde eggwanga lino lyonna n'ensi yonna. Ekigambo ddembe okigeraageranya otya? So nja muprovinga nti eddembe weeriri. Ayagala Atuwa kukolamu ensonga endala. Akakolamu Oba nkyukakyuka. agambye nti alina ensonga endala z'alina otutunyikiza ezitali nti ddembe, ddembe weeriri. Era ntowooza teri mu nsi yonna oba mu Uganda wano ddembe lye tulina kusinga mu Uganda. Ayinza okuba takimanyi, naye nja kimuprovinga nti oyinza okugaa nti abantu babonaabona, si buli muntu mu Uganda nti abonaabona. Era abantu balekere awo kirowooza nti buli mu Uganda buli muntu ali bubi. No, ate okuba obubi tekitegeeza kuba mugagga nnyo. Waliwo abantu abali obulungi, naye kennyini si bonaabona. Kati nze bujja nonga nti Museveni tubonaabona, oba tonconvincinze. Naye kyendowooza, mwami Bobi Wine, kyenjagala nze bwe ndi musisinkanako, manyi abantu bajja kuvaayo bavume, toba nga tebalina buvunaanyizibwa, toyinza musisinkana. Si kya bbeeyi, naye yennyini aneetaaga. I'm a champion. I know. Naye nze njagala kumugamba nti olutalo oyagala ki? Kufuga Uganda, bw'otagifuga kuba obeerewo ekintu kiri achievable. Twagala nkyukakyuka. Enkyukakyuka mu ki? Mu Ofune ki? bukulembeze. Aha, kati bw'obumala enkyukakyuka, aha. Tumala enkyukakyuka, tufune obukulembeze obupya, ebintu ebimu bikyuke. Nga ki? Amalwaliro. Gabadde ki? Enguudo. Enguudo zibadde ki? Enguudo zimu si eh. Okay. Amalwaliro temuli ddagala, enguudo, abasirikale basula bubi, corruption. Corruption. Kaakati ezo zensonga njagala omuchallengingako. Either bw'aba tamanyi kiri mu Uganda, ayinza kubeera nga tali just informed. Kyova nze njagala musisinkane tukole debate, is okay. Mugambe nti amalwaliro obutabaamu ddagala si buvunaanyizibwa bwa Museveni. Ah, ah. Amasomero, poliisi, emisolo si Museveni, naye abantu bonna bakiteeka ku Museveni. Kati bw'aba naye kyakulembeza, baba bamutomeza. Buli kyolaba wano Munnayuganda ekitatambula bulungi kiba kikoleddwa n'okuteekebwateekebwa palamenti yammwe. Ababaka be mutuma be bagenda ne bateekerateekera eggwanga, be bawa bajeti amalwaliro, be bawa enguudo. Be bategeka emisolo egyo nti emmotoka ebeeko omusolo ogugisinga n'ebbeeyi, babaka bammwe. Naye mulonda abantu abajegajega nga mukyamuukiridde bwe bagenda eri mu bukiiko. Obadde okimanyi nti omubaka okukola takolera wano mu kwogera wano mu floor, bakolera eri mu bukiiko. Waliyo obukiiko, buli omu bamugaba. Kati eyo waba obukiiko obuyisa ebiteeso, olumu bye bayisa wali ku floor nebigenda mu Ministry of Finance and Planning, nirifuukamu policy, president n'abikakasa n'ebirala. Okitegedde? Kati Museveni bamuleetera bintu biwedde. Musajja ate olumu n'alwanako n'agamba, naye amasomero nga bawadde ssente ntono, n'azzaayo era mu bukiiko abantu bammwe bwe mwalonda. Naye oba otambuza narrative nti Museveni akoze amalwaliro, muba mulimba. Kyoba nze mubuuzi nkugambye, ayinza okuba tamanyi nga tebamubuulidde. Abategeevu abategeeza kyentegeeza bakitegedde. So ababaka bemulonda abajegajega be bateekerateekera eggwanga lyammwe ebyo byemukola ki. Byemulaba kyova aba olonda omuntu omubuyabuya eyo bagenda mu lukiiko boogera mu luzungu, mu terminologies eziri commercial, eziri economic oba. Kati baba babuze dda, babalimbalimba eno nga beetisse emigaati, bakola bya ambulance. Ogwo si buvunaanyizibwa bwa mubaka wa paalamenti. Era okubonaabona buli omu kwolina wano ibula. Kuva mu bubaka bwa paalamenti bamwe abayisa buli kyolaba ekyo. Ekira gavumenti ekolera mu budget, sente zeeyina neyekola nekituya priorities. Tikati tukole enguudo, tukole lwawa? Tulina enguudo 30 naye ziri priority lwe luno ne luno ne luno. Luno lunajja mu financial ye ekola ki? Gavumenti ekola mu kituyita centralized government structures. Yejjako n'obuyinza obumu. Museveni yejjako obuyinza n'abuwa abantu bamwe mwe bemulonda, chairman wa LC5 district. Enguudo ezimu za district era nazo nga bayinja sente za budget, tino teruli mu budget, luno teruli. Kati bajja nibalandukira ku mbaka wa parliament, lwaki tokoze luguudo lwaffe luno? Bino obeera mujega namba emu kimbuyege. Omubaka wa parliament takola nguudo, tazirambula. Omubaka wa parliament takola ku malwaliro, tagalambula, taziika. Era nze sijja kuziika nga sikumanya, tomumalira budde, sinze. Anti era omubaka era aziika muntu. Ziika ki? Ziika naziika nsi yonna, sirina byakukola. Kati Bobi Wine gwe tolaba nga Bobi Wine agenda n'aziikirako abantu, n'agenda mu malwaliro abantu be twalabye recent yagenze n'alambula mukwano gwono tawa eh. Kati gwe ŋŋamba otya nti ssebo Bobi talina kulambula bantu bagenda kukulembera? Abo aba mikwano gye. Nange mikwano gyange ngirambula, naye si katala. Toyinza kuziika buli muntu, toyinza kulambula buli muntu. Kyengezaako nga njagala ffe abavubuka abanyumunyunguseemu baaga tutule ne Bobi Wine. Bweba twagala shootinga kinyonyi, tukishootinge ne right bullets oba kyetuyita misguided missiles n'okuba eno wawawawawa nga tolina kyokoze. Yes. Kati abaana ba NUP bonna abasinga obungi bakozesa bukyayi, tebamanyi, balina obutamanya bambi. Tebamanyi bakola batya sente, tebamanyi mu Uganda eno ogyeyagaliddemu otya. Ffe mutubuuze, ffe bemuvuma ne mujerega, mutubuuze. Nina Humvees, wallahi nga sirina gye njize mu gavumenti. Nina zi Range Rovers, nina n'amaka ag'enjawulo, nina ne bizinensi. Abamanyi basobola okukola nga sina ne Museveni simumanyi, saagala nakumumanya. Okay, president wa ggwanga, naye siina kye mugamba. Nze buli kimu kyonna yakiteekawo nenkola nenkifunamu. Uganda nnungi. Mujje mutubuuze, wamma okikola otya? Kati honorable, abalina essuubi mu President Kyagulanyi boyinza bagamba ki? Abalina essuubi bangi. Balinga abasuubira Yesu. Obeera n'essuubi eritakoma, naye nga ojja kumala n'ezziga ly'emmese nga tolabye ku Yesu. Buli afa aba asuubira ki? Yesu. Naye obusobozi bwa muganda wange okulembera eggwanga buno, yeetaaga okuinvolvinga abantu abatuufu, ba foot soldier balungi, naye beetaaga obuyambi bo bennyini, beetaaga rehabilitation. Kyenyinza okugamba nti beetaaga n'okubabuulira, bajje tubabuulirire nga ebyaddala nsi byamalala. Njagala tubabuulirire engeri omuntu gy'olina okweyisaamu ne bwoba tomwagala. Towemula, tovuma muntu. Omuntu mu convincing, mu winning by argument eziri professional. It's okay to differ in ideologies, okitegeera? Naye kyebeesiga kuvuma. Ffe kati n'ebirowoozo bino twabadde Bobi Wine omwegattako tetuyinza bibawa kuba ffe batulaba nga batujju, batemu, biki bwe bityo. Ekirala mbagamba nyi, why do you engage security agencies? Obeera mu buyabuya. Nze nina abasajja bempa ekitiibwa ng'oyo olubongoya. Nani omuntu ali professional ng'oli lawyer, why would you engage with battling with the security agencies? Kitegeera bintu bikola bya bitali bavunaanyizibwa. Honorable Luzzi Abraham, bamumuwe akalulu. Honorable, ogamba otya? Ndi bulungi ssebo. Yeebaleko ssebo. Ndi bulungi. Twalabye nti weesimbyewo. Sooka otulambululire ensonga ey'okuba nti munnange. Bye mwalabye bituufu, si gwe gusoose okwesimbawo. Neesimbawo Emityana Municipality era nenvuganya nempangulwa. Nowangulwa. Eh. Naye n'okkiriza nti wawangulwa. Nakkiriza era kyabuvunaanyizibwa mu byobufuzi. Omuntu bwe bakuwangula, kuba mwenna temusobola kuwangula. Twali twesimbyewo n'abasukka 10. Ne bampangula. Ne bakuwangula. Era oli ne mmuyozaayoza nti Honorable Zaake, tukwagaliza ekisanja ekirungi, abantu baffe bakumeekume, oli mukulembeze wa bonna. Omuntu aba alinamu amagezi ekyo akitwala nti tumukwasizza kati obuvunaanyizibwa atukulembere. Naye omulundi guno nazze Kampala Central olw'ensonga nti emirimu gyange ngikolera mu Kampala, mbeera mu Kampala, kyanzibuwalira nnyo luli eri ebukojja gye nazaalibwa. Naye ng'okuva eno okugenda eri ensonga nnyingi nnyo lwaki saawangula. Naye ng'emu ku zo yali nti distance nnene, ate nga siwangaalirayo nnyo. Naye nalowooza nti bamaama bange, bakojja bange bandeete amagezi genzija eri gye mba ntandikira. Nekitakola. So kati omulundi guno ozze Kampala. Nzize Kampala. Naye tukulaba nti you're this kind of person atava ku nnyonyi. How are you going to manage okusobola okubeera nti munnaaye ebintu by'obululu n'obikwasaganya? Tova ku nnyonyi. Ekisooka nze ndi businessman. Ndi based mu nsi ez'enjawulo mu America, Canada, China, Hong Kong, nga yonna ninayo emirimu gyange. Naye n'amakampuni agakola ebintu ebyenjawulo. Era COVID oyo ye yali yatulinnyamu, naye katugezaawo okugiddamu emirimu gyaffe. Ebbanga nno lyonna. Era wano abantu abamu beefuula abammanyi. Nno oyagala akantu ako. Omuntu Kakuluma kalabika, eh? Oye, wali bwakwogerako onyiiga. Omuntu yeefuula akumanyi, kati nze n'abaali badde bakumanyi teri yeefuula mumanyi, nze tewali ammanyi. Teri muntu wa omusanga n'akwogerako n'olowooza nti oba akumanyi nnyo. Ebyenjwanjwa. Ebyanjwanjwa. Ekyokubiri, abavubuka ne bannayuganda abamu ebintu bwe balaba nga bikulu, ku balala si bikulu munnange. Kati ng'ekyo ekyennyonyi si mode of transport. Nina okuba wano, abamu bakinyumirwa naye nze mbikoowa n'obikoowa. Bukoowa, yes. Kuba abamu balowooza kunyumirwa ne weekuba ebifaananyi, naye nze nina n'ebitundu bye nina seekubya nako. Royal n'ondaba n'okwekubya ekifaananyi. Naye ku balala ennyonyi kintu kinene, era kyoba abamu kibazimbya n'emitima. Nga balaba nga ggwe abeeragirako ng'akola ki. Ekimu ne bino ebyokwesimbawo. Abantu abamu bamanyi tuyina kye tunoonya ekinene. Tetulina kye tunoonya naddala nga nze. Ffe okwesimbawo twagala kulaba ttofaali ki lye tuyinza okuteeka ku ggwanga lyaffe. Si in terms of okubawaayo n'onjokyayo, no. Era ndi munnabyabufuzi ow'enjawulo agamba nti ne bwe mba siwangudde it is okay. Si kufa na kuwona. Ekyokubiri nze nina ne belief nze bw'otonnonda gw'oba ofiiriddwa. Yes. Yes. Reason. Nina buli kintu n'ekisinga omubaka wa paalamenti. Siina kipya kye nnoonya. Ne bannabyabufuzi abali abamu muli mu level eyo. Naye abalonzi mukkakkanya abantu ne batuuka n'okufuuka ekitagasa. Nze sigenda kukkiriza balonzi ate kunkinako na kuntwala sipiidi, kunvumaavuma. Twagala kulowoozesa abantu nti ffe tujja okwewaayo tuyambe tuteese ebiyamba eggwanga lino. Wabula njagala kulambulula obuvunaanyizibwa bw'omubaka paalamenti si kukola nguudo, si kugula ambulensi. No, si kulambula malwaliro, si kuziika. Era buli oddira omubaka wo n'omukyusa timing eyo, abalonzi mubawadde liberty ne mubeegayirira ne mubeera awo mubeeguya ne batuuka okulowooza nti babayamba buki. Buyambi. Omubaka wa paalamenti ateesa mu paalamenti n'ayisa ebiteeso mu bukiiko ebifuukamu zi policy n'amateeka gagasa eggwanga, si na kitundu kyo. Naye kimanyi n'abayivu baleese abajegajega okutwala abantu speed, n'olaba professor, n'olaba omusajja engineer, dokita mulamba nga naye akola ebyo abantu bye bamusuubiramu ti abalonzi bye baagala. So abantu abo tebatugasizza. Kati gwe Era njagala ne President Museveni nti kibi okulonda MP abeere minisita, tebajja kukola kuba tebaba independent, batya olw'akalulu. Abalonzi basabiriza nnyo ne bateeka abeesimbyewo mu katu. Tosobola kulayira abantu 100,000. Naawe wenyini teweesobola, tolabirira emigunju. Yes, nze saagalira Kati gwe ddala. Kyanjawulo ki kyogenda okuteekawo omutali kugenda kulambula malwaliro, omutali kuzimba nguudo? Kyanjawulo ki kyogenda okuteekawo kyotagenda kukolera balonzi bo? Ŋŋenda kukola obuvunaanyizibwa bw'omubaka wa paalamenti bwe buno wammanga eggwanga lyange n'ekitundu kyange mwe kinaaba kifunye. Ŋŋenda kuleeta amagezi gendabye e Bulaaya mu bukiiko obwa paalamenti singa baba banneesize ne bampa omukisa ogwo. Si kyabuwaze, era bwe baba bagaanye nga nzira mu byange, nze sigenda kulima. Bwe mba ndeese ebiteeso ebyokulima ebirungi biyamba mmwe abalimi, policy gavumenti n'ezifuula eziyamba mmwe abaki abantu. Abantu balina ekintu kino mbu okusaka, siirina gye ŋŋenda kusakira, gwenda weesakireyo. Anne honorable, oli Omubaka wa mumalirivu. paalamenti taliiwo okusaka, kyokka nkitereezeemu bayambe n'abo abagenda okwesimbawo. Toddayo ogamba bantu nti ngenda kubasakira, osaka ki nga naawe wennyini oli muyala? Sooka weesakire oba weegenda kwesakira bibyo. Kye tukusuubiramu kubeera mu lukiiko n'oteesa ebiteeso ebirungi mu kakiiko ke bakutaddeko ne bifuukamu zi policy. Bannayuganda twagala bamanye nti gavumenti yeekola, gavumenti erina okugula ambulance n'ebiteeka mu budget ebyo ebiteeso bye mwagala. Ate ne budget yaffe entono, abamu mugenda ne mugirinnyamu eyo e Bulaaya, tuka tubafiirize oba ofiiriza balonzi oba kitegedde? Kuba tubadde tulina essente ze twewola e Bulaaya, tulina ebitongole ebituyamba. Bw'ogenda n'okonkonayo n'oyonoonayo, oba oyonoonera bano balonzi abaakulonda, obalimba nti ogenda bakolera enguudo, okole kino. So ffe tugenda kubuusa abantu ebituufu kuba twagala abaana baffe bye tugenda otuteesa si byaffe kati. Twagala kuteesa abaana baffe bwe baliddawo basangewo ebintu ebirungi nga tetukakiddwa, tetweri mu kukyamuukiriza. Wano we tugambira nkiddamu, gavumenti si kirungi kulonda minisita nga MP. Londa abakozi ba minisita bakole emirimu gyabwe olw'ensonga nti aba talina kyakola ki kyasuubira, abeera on merit. Okay.